Nze Zambaali Blasi Mukasa, bino buli kaseera mbyogerako kubanga nfuna omukisa okubisanga. Waliwo omugagga omu gwe nsisinkanye mu ddwaliro azze adduka nga yenna yenna n'entuuyo zimuyitamu ng'aweekeera n'abuuza abasawo, bannange maama ali ludda wa era ani amuleese mu ddwaliro wano? Abasawo ne batunuulira omugagga ono ne bagamba nti, nnyoko bakadde banne baabali ababiri be bamuleese wano. Omugagga ono n'adduka mangu n'agenda mu bakadde baali n'abaga, bannange mwebale, mwebale kunnyamba, bagambye mwe muleese maama wange wano, mwebale, naye mwe nga sibamanyi, mwe mubaani? Abakadde ne bamutunuulira era n'ababuuza, mutegedde mutya nti maama wange mulwadde? Ne basirika paka lwe bamugambye nti kaakati munnange, ku kyalo okwo buli muntu asussizza emyaka 60 twakola WhatsApp group era kikakata ku buli muntu okuyingiza mukadde munno gw'omanyi nti ayingidde emyaka 60 n'omusobyo. Amateeka gaffe mangu. Buli ku makya oli aweereza good morning n'olweggulo n'aweereza good night. Singa wabaawo atakikoze tumanya waliwo akabi. Era nnyoko enkya ya leero teyaweereza good morning. Essaawa zaffe okuva ku 12 okutuuka ku ssaawa 3 ne ziyitako nga tetulaba kivaayo. Kwe kuvuga ne tugenda gy'abeera. Tumusanze stroke yamukubye era ng'agaŋŋalamye mu ddiiro asigaddeko kikuba mukono. Mugagga ono yeewuunya nnyo nagamba ne maama, bwe kyabadde ekyate buli kimu nkigula, buli kimu kibeerawo. Abakadde ne bamutunuulira nagamba nti kirungi ebyokugula byonna obigula, naye ne bamubuuza, omaze ebbanga ki nga omukadde ono tomukubira ku ssimu kwogerako naye? Omugagga n'atunula wansi n'anyeenya omutwe. Ne bamugamba, olwo kati obadde opapa ng'ojja okola ki era otaasa eki? Bw'oba osobola okumala olunaku 1, 2, 3, 4 nga toyogedde na mukadde wo, nga tumanyi bwe yasuze, tumanyi kyalidde, naye nga gwe omanyi nti wagula ebintu biri mu nnyumba, essimu gy'okubira bakadde bo nkulu nnyo okusinga ebirala byonna. Okwogerako ne bakadde bo kikulu nnyo okusinga ekirala kyonna. N'okunoonya ku banno bwe muludde okulabagana, kagibe mikwano, n'oyogerako ko nabo n'obaga nti oli otya, kikulu nnyo, kyongera okuzimba oluganda n'okukuuma obumu n'okwagalana. N'okunoonya ku b'eŋŋanda zo n'aba famire yo. Essimu ziremenga za kubika bubisi zokka, tukubikira gundi, tukubikira gundi, aa, mubuuzaganyeeko ko, mwogereganye. Emyaka egy'obukulu bwe tugituukamu, omukadde abeera mu nnyumba omwo n'abula ne gw'ayogera naye, n'ayogera n'ebisenge, n'ayogera n'anoonya ky'ayogera nakyo nga takitegeera. Naye gwe oba otunula butunuzi kyakugula bintu. Kale abakadde ne batambula ne bamuviira. Ki kye tuyiga mu mbeera eno gye nnalabye? Bbanga ki ly'omala nga toyogeddeeko ne muzadde wo? Kale oyinza okubula obudde obugenda omulaba, naye ddira omukubirako essimu eyo gy'okuba n'ogamba maama oli otya, taata oli otya, emwongera obuwangaazi. Ekyokubiri, mu WhatsApp group gye mwatondawo ebagasa ki era ebayamba ki? Kabadde ka kwekyekinga. Mbaagaliza obudde obulungi.